Similar event like this yali ebaddewo mu mwaka gwa 1962, 1961, 1962, we bakwata abantu abasatu ne batwala mu Bungereza. Be bano bano ba commissioners baki? Bano ba commissioners ba Bungereza. Bano kuliko omu ambassador oba high commissioner, omu ambassador, yes, Chesney, omupya gwe bakatuleetera ali omu ku bano. Ekifaananyi kino nkitadde wano wenjagala nkireke. Nakugamba nti akalulu ke tugendamu aka Uganda si ka Museveni. Lwaki? Akalulu kano kali mu Commonwealth Charter, kubanga akalulu k'omwaka gwa 1958 abasajja bano be bakategeka, era policy ey'akalulu gye tugoberera ya Uganda. Ekyo nakugamba nti ono fala Museveni tabatiisatiisa mu kalulu. Mukitegera? Tabatiisatiisa. Ebyo bayogeranga Muhoozi agenda kuwamba kitaawe, tasobola kumuwamba. Ekyo kyonna kibagamba kubanga policies ze twayitamu si zaabwe. Bino just balinga nga beefumbiramu bwefumbizi. Mbagambye mwetegereze ekifaananyi kino. Then number 2, olaba wano, olaba ekituusewo e Congo. Nabagamba nti mu nsi, ensi America zeyeetaaga ziri bbiri ne ku Europe. Okay, eyokusatu tugireete, naye nga si yamaanyi. Nakuga beetaaga Ukraine eri mineral deal bagisiiringa. Mineral deal ezeemu okusiringira ku lukalu lw'omuddugavu ebadde ya Congo na America. Deal eddako egenda okusembayo egenda kubeera wakati wa Uganda ne America. Nkiddamu, ensi mu Africa egenda okuddamu okusiringa deal bweti egenda kubeera Uganda, yegenda okuddamu ekikola. Endala zisobola okubeera mu policy ya America, naye ensi egenda okugenda mu ndagaano egenda kubeera Uganda. Mineral deal, nakugamba bano abasajja beetaaga ensi ezi bbiri. Ensi emu bagiyita Uganda, ensi emu bagiyita ani? Bagiyita Congo. Congo bagimaze, era M23 yekalakasizza wano neyegamba nti mineral deal ekoleddwa akati wa America ne Congo mbu tegenda kuleeta mirembe, bo bagenda kulwana. Yes, balwane, tulinayo ne Ssaabalwanyi Museveni. Okitegeera ekintu ekyo? Naye ogenda kulwana naani? Olwedde Kagame alina ebizibu bingi. Zino statement za Kagame, alina ebizibu bingi. Belgium olwedde waali, Belgium ye kyaliko okulwana nti okulaba nti FDLR, Abahutu n'Abatwa baddayo e Rwanda kusuula gavumenti ya Kagame, kyaliko. Okitegeera ekintu kino? Kati eno deal bagimaze. Okitegeera ekintu ekyo? Bagimaze. Naye nabagambye Museveni ye chairman wa NAM, ye chairman wa G77 plus 1, partner wa BRICS. Bagenda kumukuulayo na nnyondo. Nkiddemu, bagenda kumukuulayo na nnyondo. Lwaki? Uganda eyo etudde ku gold amala okukuba dola ya America, okugikuba. Okitegeera ekintu ekyo? Okugikuba. Ate kati BRICS yakyusiza akatambi negamba mineral zonna zonna zisobola okukozesebwa. Naye nkugambye target yaabwe badde nga Uganda. China mujjabe mbwe etandise okugabira abantu omuceere. China nayo kati eyagala Bannayuganda, etandise obbawa omuceere. Kwegula kwegula. Naye nakugambye Munnayuganda, it is upon you, kubanga we are the third factor. Third factor gye bayita social factor yesalawo mu luno olutalo. Nakugambye Museveni ne wanaaba n'emmundu atya, ne wanaaba ne ziri zirwasa mayinja, talina kyagenda ku influencinga mu policies ze tuli mu. Lwaki? Third factor tagirina, the people power oba the social factor, kubanga ebintu bino byakyuka, si maanyi ga mmundu wabula maanyi g'abantu. Kongo, Kongo eno weeralinze emabega ga Tshisekedi. Kongo tekyayogera ne deal terina. Kongo yayaniriza bwaniriza buli kimu, baagala mirembe. Endagaano zino Museveni abadde ng'azigira ng'abantu bano bafunamu interests, nga bazifuna ezaabwe, naye ng'ez'abannansi bazibba mu Kongo ne mu Uganda. Bwekityo bwe kibadde. Okitegeera? Bwekityo bwe kibadde. Kati osanga ba revolution dwarf ng'atudde ka live kamu ali mu kusomesa, ah ah, wana abazungu wadde bajja naye bagenda kubeera ne interest. Kyogamba China ne Russia terina interest? BRICS bagitaddewo ku lwaki? Munnayuganda, muleke bano ba revolution dwarf okubazanyiranga ku bwongo bwammwe nga babuyingiramu. Omuzungu ajja ku interest ezize, of which interest zino nkulu n'okusinga ffe tetwaliwo. Kumwe ani yaliwo mwaka gwa 1984? Ani yaliwo? I mean, mwaka gwa 1894, ani yaliwo? Kumwe mwaka gwa 1894, ani yaliwo? Tewali. Kakati gotandika okulwanyisa interest ezo, wabula tulwanira mu zino policies zino ze twasangawo. Zino policies ze tulina okulwaniramu. We tumala okuzirwaniramu, then tulabe ekiddako. Naye okiddako, it is a step ahead. Tugenda kubeera ne generation yezi satu senga ebintu bitambula nga His Excellence Kyagulanyi Uganda gyakugamba titugenda kuzimba Uganda empya. Okitegeera ekintu ekyo? Senga binaabeera bwe bityo, twetaaga generation ssatu nga tuziwadde civic education, nga tukoze economy nga nnungi ne political system, basobole okulwanagana ate ne bano okubagonza. Otherwise kati twerimba. Era osanga omuntu ng'atudde ka app, I mean ka live akamu, akugamba democracy, simanyi democracy takola, bataddemu science. Revolution teriimu science. Nabagamba tugoberera ebintu ebi, democracy na human rights, American and UK foreign policy, period. Teri kirala. His Excellence Kyagulanyi revolutionary leader, yenna yenna ayawukana ku ebyo Oyo manya mulabe wa revolution eno, mulabe. Era womusanga mulwanyise, womusanga kalive tokatuulako kaveeko. Revolution tebagidiscussingako. You either agree or don't agree. Tebiri mu agree to disagree. Tuli mu revolution, yes, tick. Tuli mu tulwanirira democracy na human rights, yes, tick. Tuyita muki American and UK foreign policy, yes, tick. Ebisigadde abeera propaganda. Tobiwulirizanga ebyo byakuyingira mu mitwe. Okitegeera ekintu ekyo. So muna Uganda, we are getting there. Kino ekifaananyi mukiteekeko amaaso kino. Mukiteeke, it is a sign of victory. Nkiddamu, ekifaananyi kino is a sign of victory. Muna Uganda, obanga obadde tolina capital, bannange sigenda kuwola muntu. Kale nze Minister of Foreign Affairs, embeera tugenda gitereeza, naye kugamba ekifaananyi kino kiteekeko amaaso, kino mukiteekeko amaaso. This is a turning point. Nabagamba omusajja olunaku lwe yakwata ku peesa lya BRICS lwe kaggwamu. Kati Congo kaweddemu. Mineral deal abasajja bagisiirinze. M23 egamba nti yegenda kulwana paka ku muntu asembayo, katubalinde. Belgium egamba nti FDLR oba Abahutu n'Abatwa badda Rwanda. Kagame agamba Muhoozi, leeta amagye ga Uganda n'aga Rwanda tugagatte nsobole okulwanalwanako wekinaba kizze. Banaasobola okulwana naye nga babiwulira, byo babiwulira. Nabagamba mukwate Ministry of Foreign Affairs mumugobe, bamuteekako ba presidential advisor ba full figure. Okitegeera, bamuteekako ba full figure. I advise these guys, nembagamba you are making a grievous mistake gye muli mukola. His Excellency Kyagulanyi ono kalinye ennyonyi n'agenda e Bungereza ne mu America, mutule ku meza muteese naye before the worst comes to worst. They never listen because they are pig headed. Kakati bye bino ebizibu ebiriwo. So muna Uganda, tegeka eggaali, tegeka eggaali. Nakugambye democracy alina okukola nga bw'alina okukola nga bwe yakola e Kawempe, oba si kyekyo, senga agaana okukola nga bwe yakola e Kawempe, tugenda ku activating ekintu kye bayita human rights. Human right is American foreign policy. Okitegeera ekintu ekyo? Human rights is an American and UK foreign policy, si ya Museveni. Ekyo tebakikutimba, si ya Museveni. Senga tujja activatinga, embwa egenda kukubwa. Nkiddamu, embwa egenda kukubwa. Tetulina mmundu, naye tulina emmundu. Just watch the space. Bino bye nabagamba. Abaana b'e Kongo kati nagaye batandise okuvimba mu Kongo empya. Bagenda kuzimba Kongo empya abaana b'e Kongo. Abanyarwanda, warm up. Rwandan people, Rwandians, warm up. Your dictator is coming to his peak. Agenda kugwa. Tugenda kulaba ba dictator aba nga bagudde omulundi gumu. Dictator gwe bayita Museveni ne dictator gwe bayita Kagame bagenda kugwa omulundi ogwo gumu. Just watch the space. Muna Uganda, twetegekere democracy. Muzimbe eggaali, mutwale enjiri ku bantu eyo abasembayo wansi, mubagambe nti yessaawa okweddiza ebyaffe. Tukisobola. Kiki twetaaga? Nakugaye tetwetaaga mundu. Tugenda kukola military training, simanyi tufune military skills, simanyi tufune biki, tetubyetaaga. Gwe just keera ku makya, genda olonda akapapula ko, kakasa nti akapapula ko si kafu. Omala okukatereeza bulungi nnyo n'otegeera nti si kafu, ogenda kukakuuma. Omala okukakuuma, ogenda kukagoberera. Omala okukagoberera, ogenda kukabanja, ogenda kukabanja. So tosobola kubanja kintu nga tolonze. Mobilize people, organize people. Senga Museveni atuzanyirako, kyetwali tumutwalire wa Nalukoola kyetugenda okumutwalira, kubanga senga okimutwalira obeera activating ekintu kye bayita human rights. Okitegeera? Oba activating ekintu kye bayita human rights. Senga oki activatinga, eno American foreign policy, eno UK foreign policy, eno international, eno UN policy esangibwa mu UN Charter. So Museveni kitegeeza alina okulwanagana n'ebitongole ebi n'ensi ezi anaamalako. So muna Uganda, nabagamba temutya. Ono omusajja yanyiga amapeesa gye twali tubulamu mu revolution ya Uganda. Bano bonna bonna abaali balwanyisa Museveni bali ku baddewo mu mwaka gwa 1962, 1961, 1962, we baakwata abantu abasatu ne babatwala mu Bungereza. Be bano, bano ba commissioners baki, bano ba commissioners ba Bungereza. Bano kuliko omu ambassador oba high commissioner, omu ambassador, yes, Chesney omupya gwe bakatuleetera ali omu ku bano. Ekifaananyi kino nkitadde wano wenjagala nkireke. Nakugamba nti akalulu ke tugendamu aka Uganda si ka Museveni. Lwaki? Akalulu kano kali mu Commonwealth Charter, kubanga akalulu k'omwaka gwa 1958 abasajja bano be bakategeka, era policy ey'akalulu gye tugoberera ya Uganda. Ekyo nakugamba nti ono fala Museveni tabatiisatiisa mu kalulu. Mukitegera? Tabatiisatiisa. Ebyo bayogeranga Muhozi agenda kuwamba kitaawe, tasobola kumuwamba. Ekyo kyonna kibagamba kubanga policies ze twayitamu si zaabwe. Bino just balinga nga beefumbiramu bwefumbizi. Mbagambye mwetegereze ekifaananyi kino. Then number 2, olaba wano, olaba ekituusewo e Congo. Nabagamba nti mu nsi ensi America zeyeetaaga ziri bbiri ne ku Europe, okay, eyokusatu tugireete, naye nga si yamaanyi. Nakuga beetaaga Ukraine eri mineral deal bagisiiringa. Mineral deal ezeemu okusiringira ku lukalu lw'omuddugavu ebadde ya Congo na America. Deal eddako egenda okusembayo egenda kubeera wakati wa Uganda ne America. Nkiddamu, ensi mu Africa egenda okuddamu okusiringa deal bweti egenda kubeera Uganda, yegenda okuddamu ekikola. Endala zisobola okubeera mu policy ya America, naye ensi egenda okugenda mu ndagaano egenda kubeera Uganda. Mineral deal, nakugamba bano abasajja beetaaga ensi ezi bbiri. Ensi emu bagiyita Uganda, ensi emu bagiyita ani? Bagiyita Congo. Congo bagimaze, era M23 yekalakasizza wano neyegamba nti mineral deal ekoleddwa akati wa America ne Congo mbu tegenda kuleeta mirembe, bo bagenda kulwana. Yes, balwane, tulinayo ne Ssaabalwanyi Museveni. Okitegeera ekintu ekyo? Naye ogenda kulwana naani? Olwedde Kagame alina ebizibu bingi. Zino statement za Kagame, alina ebizibu bingi. Belgium olwedde waali, Belgium ye kyaliko okulwana nti okulaba nti FDLR, Abahutu n'Abatwa baddayo e Rwanda kusuula gavumenti ya Kagame, kyaliko. Okitegeera ekintu kino? Kati eno deal bagimaze. Okitegeera ekintu ekyo? Bagimaze. Naye nabagambye Museveni ye chairman wa NAM, ye chairman wa G77 plus 1, partner wa BRICS. Bagenda kumukuulayo na nnyondo. Nkiddemu, bagenda kumukuulayo na nnyondo. Lwaki? Uganda eyo etudde ku gold amala okukuba dola ya America okugikuba.